Judith. Nange nebaza nnyo Mukama najja wano nga buli wetugenda batugobawo, buli wetulaga batugobawo, nga buli nnyumba gye nnyingira bagitugobamu. Musumba, n'enkwata ensigo yange n'enzija n'enkubuulirako, n'ongamba tuliko omwoyo gw'emomboze, n'onsabira okuva ku olwo ennyumba kati ngimazeemu emyaka etaano. Amiina. Nga tebatugoba. Baasi kyagenda eky'okugobebwa. N'ekirala musumba, najja wano n'onnangirirako n'ongamba nti omwami wange agenda kulokoka. Musumba, omwami yalokoka. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Praise to Jesus. Omulala.